Ab'Olutooro, ab'Olunyankole, ab'Olunyarwanda, ab'Olugisu, ab'Olukyoli, ab'Olulango, ab'Oludaama, ab'Oluluuli, ab'Oluganda n'ab'Oluzungu. Mwenna nsanyusa okubalaba. Kuba bwe tugamba ab'Oluganda abamu bajja gamba nti ab'Olutuku batuleseeyo. Abatuku n'abatukukazi, Abatooro n'Abatoorokati, Abagahi n'Abagahikati, byebyo mwenna nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliyo n'ab'Oludaama, n'ab'Olukyoli, ab'Oluvandi wabula Uganda. Wamma nsanyusa okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 8 omwezi ogw'Ekkumi omwaka gwa 2021. Kwata w'owandiika owandiika ekitabo kya Luka essula 3 olunyiriri lw'13 tuka ku lw'17. Bw'omala okubiwandiika otaaginga owa URA, otaaginga owa UPDF, otaaginga omuntu yenna ali mu buyinza, otaaginga omuntu ali mu gavumenti, mubataaginge bonna mubaleete wano tusome. Yes, ffe wano tusoma all good angles zonna, all round. Tusoma buli abaana abato nammwe nzija. Nja kujja wano nga ndese episodes abaana bato. Mundeetera abaana bato mubateeka awo mubatuuza awo tusome nga n'abaana weebali, kubanga bwe tusoma bino eby'engabo, eby'omusipi, ebyaki, abaana tebabitegeera. N'abaana tulina obbalowoozaako kubanga eyo ye generation empya ate nga naffe tukeeye. So n'abaana nabo nja beetaaga, wanudde abaana nja beetaaga lujja kuba lwa Sande. Tusome nga lwa Sande lwa baana bokka. Okitegedde? Yes, so nze okwawukanako n'abantu abalala tusoma ne tusoma byonna all round. Bakabaka, bakabona, baani bonna wano ebyabwe mubisanga wano. So bw'omala okuwandiika Luke chapter 3 from verse 13 to verse 17, then ng'ontaagingira ab'obuyinza e Uganda. Okusinga njagala UPDF ne URA n'ab'obuyinza bonna mubaleete, ate nammwe bennyini nammwe mutuulewo nammwe era tusome kubanga bitukwatako ffenna wamu. Mwebale nnyo okusiiba, mwebale nnyo olunaku lw'eggulo okusiiba. Mukama yayogedde naffe ebintu bingi nnyo naye waliwo kye siyinza kulekayo. Omu ku bantu abaasiibye yagambye bw'ati, nze nno munange siri nnyo mu byabufuzi. Era waliwo n'ekirooto kye nafunye sikitegeera. Tamanyi nno Naluganda, mwana Munnayuganda naye nga yakulira Kenya, yasiibye n'asaba. Bingi nnyo byabaddewo, bingi nnyo abantu Mukama yayogedde nabo, naye ono yayogedde yalabye bw'ati oluvannyuma lw'ekisiibo. Yo bamunono banawe bambabuulireyo bameka. Omu ye yalabye bw'ati, eno yo spiritual security alert. Eno yo si ya drone, spiritual security alert. Muwadda nku nnyingi oliwa, mugambe Muwadda. Omwana yalabye Muwadda tamumanyi, wabula amuwulirako awo ng'amannya ng'obadde oli ku social media n'owulira Muwadda. Munnakenya tamanyi Naluganda, Munnakenya Omunnayuganda, nga nze Omunnayuganda Omunnabuwama, naye ye n'Oluganda lumenyefu talutegeera na bulungi. Yalabye ng'omukazi ajja n'asiiga ku sseŋŋenge bw'ati obutwa, n'asiiga ne ku ntebe ne zireeta Muwadda n'atuulawo, yabadde akutte ebitabo bw'ati. Muwadda n'akongoka ng'akutte fayiro mu ngalo ng'era balooya bwe babeera. Olwakutte ku sseŋŋenge n'atuula wali, Muwadda n'akongoka n'agwa eri.
omukazi n'abagamba ono gwe mbadde njagala kakati mmwe abalala mwenna bw'oba okutteko wano genda onaabe ne sabbuuni making sure nti onaaba ne bamubuuza kiki omugize nti abadde atususseeko huyu muwada abadde atususseeko mugambe muwada eyo spiritual security alert bw'aginyooma n'agamba mbu nno birooto bw'aginyooma n'agamba nti nno birooto ffe twakoowa okukaaba asabe muwada museveniside oba nawulirako ba museveniside si museveniside muwada muwada tusabe Katonda taleeta kabi mu kibuga wabula ng'amaze okulabula abantu be yeyibadde spiritual security alert mwabaginyooma muginyoome omulala ye yalabye nga engatto ze zaabula yaloota nga engatto ze zaabula yazzeemu naloota nga engatto ze yazirabye lwe twasomye ku ngatto engatto ze yazirabye n'atambula n'ayita abalala we baalemwa okuyita n'abaleka ku geeti nga balemeddwe okugenda ye n'ayitawo n'agenda njagala kwebaza Mukama Katonda omulungi ow'ekisa ayogedde n'abaana b'abantu ayogedde n'abantu okuyita ku programu eno ya ASP Bible and Politics ekyo nkyebaliza Mukama waliwo muyaŋŋambye mune kati iffe tuli Bayisiraamu ate tuwera naye ffe tugenda kujja mu ddiini yo ssaawa zino ne mbagamba era ekyo kirabo Katonda akigaba bugabi Bayibuli nti omwoyo mutukuvu amala kuwalula naŋŋamba tetugenda kujja naye kimu kye twasobodde okukyusaamu twakyusizza ensaba eri emu olina akantu akakuzimbye sayidi eno bwe wati mulaba yeno bwe wati akantu kazimbye wabula eyisala bo tebagirina n'agamba eyo yo gye twakyusizza naye twasigadde mu busiraamu ffe naye tusabira ddala ekintu ky'owulira n'ogamba Mukama nti Mukama ng'ennyindo embalagala Allah n'omugamba subhanallah ennyindo embalagala ate ebbeeri mu gundi ziri tebagirinayo eyesaala yagambye ekyo kyokka kye twakyusizaamu naye tukijje wano ku Bible and Politics naye tetugenda kulokoka ne mbagamba mumumanyi okulokoka kirabo Katonda akigaba nga bwakuwadde ekyo ekyokukyusa okusaba ajja kukuwalula ojja genda okudda engulu ng'oli mu kyaki ate tetulina muntu gwe tugamba kulokoka ku mpaka bannaaye gwe kasita kyoba otegedde gwe kyoba oyingiramu obeera awo olinde ekiddako si byampaka Katonda ekyo ekiraba agaba kigabe njagala kwebaza Katonda nti Mukama abasisinkanye ayogedde nammwe mu mbeera zonna abantu ab'enjawulo abasiraamu abalokole abayisiraamu abaprotestant n'abalala n'abatalina ddiini n'abasamize Mukama abasisinkanye wano ku Bible and Politics ekyo nkyebaliza Mukama njagala okubeebaza mwenna abasobodde okukwatirako Katumba Gerard nzizemu nenjogerako ko naye n'abeebaza waliwo abantu abaze mu kabokisi nga mwogeddeko nga baŋŋamba bampe ssente za Katumba Gerard naye nga nina essimu ye era obwedda buli muntu muwe essimu ye n'amusindikirako kyasobodde okumusindikirako mwebale nnyo mwebalire ddala Katonda omulungi ow'ekisa abawe omukisa Katumba bagambye mwebale awulira obujjanyi kuba biru yabadde mutuuliridde bakyamuwa eddagala eryasooka tannaba kulisasula ate akyalina lingi kugamba bannange oyo omusajja olw'okuba yayimirira ku mazima bamusuuza ennyumba gye yali agenda okuggala ne bamugamba bw'oba oganye okutuweereza n'ennyumba tojja giggala naye tugitwala n'agitunda bukolokolo yagitunda guduwiru kati ali ku dduka takola wabula agamba bwe kiba kyetaagisa kufa bali musomako mu bitabo mu byafaayo nti yafiiririra eggwanga so bw'oba oliyo ng'olina kyosobola okumuyambisa please mumuyambe mumuyambe Mukama ajja bbawa omukisa nkuwa ennamba ye n'omuteerako kyosobola okumuteerako kyonna Mukama abawa omukisa omwana waffe akyajjanjabibwa sigenda mugenda wala kamalirize ekyo ndibabuulira ekirala ekiddako bingi nnyo ebiri ewaka naye nga sinabigendamu tusooke tujjawo Maureen Skin Care gwali eyo wenna nga oyagala okuwona olususu bakusekerera oli awo oli wa bitanga
fuumuka nga weetakula edda ffe twayotanga omuliro nga amagulu galimu akatimba bwe kati omanya akatimba nga amagulu gange galiko akatimba banayinze nawoomerwa omuliro nze olumu waliwo ewajjajja gye nagenda bajjajjajja bano ababeera eri ab'emabega eyo nengenda enkuba yali etonya nengenda nsitama bwenti nengenda njota n'agamba naye bannanga abalaala omwagala omuliro kale situkayo mangu naye bannanga abalaala omwagala omuliro nangobayo nze nayota omuliro amagulu ne gajjako akatimba bwe kati oyinza okuba omusajja omukulu omukazi omukulu olina akatimba ku magulu noonya Morin Skin Care ne bwoba oli South Africa ajja bireeta ab'e South Africa babifunye abawa babifunye so mu contacting uveeko akatimba omuntu oyinza okubeera ng'olina akatimba bweweta kuloti akatimba kafuumuuka kalinga akasitima Morin Skin Care kyekyokuldamu ekya sikiini yonna bwebeefaanana. Now mulabye Ssaabasajja Kabaka leero abaddewo sibigoberedde nnyo sigenda byogerako, I will not comment, naye mulabyeko omwagalwa w'abangi essuubi lya Buganda omutima gwa Uganda yoyo gwe kitanyumidde wetugire ku munyaanya naye yoyo so tumulabyeko n'ebibaddewo byonna abasobodde bira muyinza kubanga mubirabye okusinga nze kuba mbadde nnyina byenjiribayiribamu awo ate nga China ne byenkolako research ebyenjawulo so nesi kigenda wala bwe kinaaba kyetaagisizza nga waliwo ekyetaagisa tusobola okukigira mu nnaku eziddako naye leero sijja kukyogerako naye ng'alabiddwako abonese okusooka byonna njagala okwebaza abantu mwenna ababeera ku programu eno abatambuza vidiyo zange all over the world. Njagala okwebaza nnyo abalabira ku YouTube. Ku YouTube tuli ba subscribers 1K.2. Yes, 0.2 abagira mwebale nnyo mwebalire ddala ate abalaba olunaku basukkawo mwebale nnyo mwebalire ddala okulabira ne ku YouTube ya Asimuwire Bible and Politics. Naye njagala okwebaza nnyo jjo baŋŋambye emagere ba State House zombi ziraba eno yaffe ennonde ey'emagere balaba ASP Bible and Politics. Ate njagala okwebaza ennyo omuntu gwe bawa obuvunaanyizibwa bw'okuwa Museveni vidiyo zange. Waliwo gwe bawa kati bamuwa alina okumanya kyenjogedde akitwalire Museveni. Wulira Bayibuli eno bw'ogiraba bw'olaba Bayibuli eno nabagamba bw'olaba Bayibuli yimirira ebyo bye muddukadduka nga mulabye Bayibuli ne mudduka kati ogenda gidduka olagewa vidiyo etandise nja kusembyayo kyawandiikibwa Museveni yannyogoze bwe yawulidde nga ekintu kya embase ya Turkey kifulumye era ekyo yakyabootinze wabula yabagambye bw'ati Sawulo yagamba mutabani we Yonasaani nga Sawulo alwana ne Dawudi ku kyentebe y'obukulembeze bwa Isirayiri. Bayibuli egamba nti Mukama yali yayunga emmeeme ya Dawudi ne ya Yonasaani. Yonasaani ng'alabula Dawudi buli kitaawe kyayagala okukola Dawudi. Sawulo bwe yakimanya yagamba Yonasaani, gwe mwana gwe kino kyenkola nkikolera gwe. Bwe naaba sinnaba kujjawo omwana ono bwe simukugirawo tojja kufuga. Bino byenkola mbikolera gwe tolowooza nti mbikolera nze. Mbikola ku lulwo. Waliwo abantu abaliyo mu State House ng'emmeeme zaabwe Mukama yaziyunga n'ezaffe nga bali redde kati yatudde nsobola okusitula Museveni mu ntebe n'atambula n'agenda nga yeetakula n'akomawo ng'aŋaŋala n'addayo ng'aŋaŋala. Nsobola okumusitula mu ntebe. Mukama weebale.
Museveni ng'ogyeko ebyeggwanga nkuyinako ne personal grudge ng'ogyeko ekyokwonoona eggwanga kitange n'akulwanirira n'omuleka najja nga mwavu mponga byoya gwe ne weeyagala eyo nayo nsonga personal. Besigye ye yatugamba ye mukwano gwasinga nze mulabe waasinga. Besigye yagamba nze nsinga okwagala Museveni mu East Africa. Nze nyina ensonga eziri personal eziri ku LC level, ku parish level, ku constituency level, ku district level ne ku national level. Kati nze tosobola kumpona. Yalabye video zange nasituka mu ntebe natambula n'abayita n'abagamba kati mbalese kubanga byemba kolera temubiba naye muli bitegeera nga mmaze okuvaawo mugenda kubulwa ne we munywa amazzi. Yabagambye mu State House n'ababuuza kati kino ekintu kyavuddewo okugenda ebweru. Kyavuddewo kino okufuluma okugenda ebweru mugamba anti mmwe mubitambuza mbatadde nze. Nabagamba Museveni ali mu kawungeezi yakibagambye. Nze siriiwo ndi mu kawungeezi byenkola mbikolera mmwe. Bwe muba muganye mujja bimanya nga nvuddewo. Ssebo gwe oyagala kuleka nga ababo obasimbye ku musaayi gwaffe. Oleke nga ffe ababo obasimbe ku ffe. Obukulembeze bwo obufuzi bwa generation yo obusimbe ku ffe. Nedda ssebo tojja butusimbako. Yabagambye mugenda kukiraba bwe ndi banvuddewo mugenda kubulwa bwe munywa amazzi. Museveni amanyi bulungi ebintu bye batukoze bine bigambo byembagamba yabyogedde nga bijja mu kamwake n'asituka ne mu ntebe n'atambula n'agenda naye ng'awulira akyayagala okuwulira byenjogera n'akomawo olwo nga bagipozinze. Ayayayayayaya Museveni kyewa ojja kwejjusa ekyakudibaza Uganda. Bino byonna ebya simanyi bino ebya time up red card byonna mbiyina wano kati. Era Omunnayuganda agenda mu bintu ebyo genda ng'okimanyi. N'akamalo bagamba nti bano abasajja baagala kwewamba. Video yatandise dda baagala kwewamba ng'abaana tebannadda mu ssomero. Bino bye bagamba ebyokwekalakaasa bino babeesigye bali mu kuyambako bali kwewamba. Eno project ya Museveni. Eno project nkugambe no project ya Museveni era bagisasudde erimu ssente empitirivu nnyo. Gwe kasitola bamukaaku, kasitola bamabike, kasitola babeesigye, kasitola njagala basajja mwe mumbuulire. Idi lwe tusinga mu biseera bino ebibiri mu kalulu wali we tuvudde ne kaakati ddi lwe tusinga okwagala okwegatta. Ddi lwe tusinga bwe bakulonderawo mu bino ebiseera kiki ekitugatta kati? Mbuulira kiki ekitugatta kati? Bakumadde omuliro mu luggya. Mbuuza awaka bakumadde omuliro mu luggya ne kakutanda n'okwata ekisiki n'okikuma mu luggya lw'omuntu wakati mu luggya nga teyafiiriddwa. Mu Buganda basobola n'okukuba ne bakuta ne bakuziika kubanga obeera mulogo obeera mukunguzi. Kati basajjamu abakuma omuliro mu luggya wakati kati ssaawa zino mukuma mugwaki muli bakunguzi. Twabayitanga omuntu afudde ne tubagamba mujje tukuŋŋaanye ebiti tukuma omuliro ne mugaana okujja okukuma omuliro ate kati tetufiiriddwa mmwe mukuma omuliro. Basajjamu Besigye mulowooza tetulina magezi? Mulowooza ffefe generation eri baatudde kuyambako kiri kyembadde mbagamba ekyokwewamba before bwe kiba kigenze wala bakyagala January tebagala kisuke January. Ekyokwewamba kyabwe bakyagala mwaka guno bwe kigende nnyo tebagala kisuke January. Naye omanyi bwe bagala okikola lukwago bakikoze bwe bati bawulira. Mujjukira bwe nabawa sitoole ya gundi, mujjukira bwe nabawa sitoole ya bannange, sitoole ya Kaweesi, Felix Kaweesi. Banaye mukalu by'obulamu bwange. Mujjukira bwe nawa sitoole ya Kaweesi baali batuteze Kaweesi beewambe bakole transition bawe Kaweesi ffenna emitima gikakkane nga Kaweesi abavandimwe bamuwuliriramu emirembe kubanga muvandimwe, Abaganda bamuwuliramu emirembe kubanga mwana waabwe,
anti bo bamanyi mwana waabwe. Okitegedde? Opposition egamba era kale Kaweesi akikwatemu kubanga era abadde atuyambako kutuwa police bondi. NRM nga naye ekimanyi waayo Kaweesi ye yali agenda okubeera uniting factor. Batuufuge nga bo be bali mu structures era Uganda ebere nga tefunye change nga atufuga ali mu kateni wabula nga bakulembeza Kaweesi. Nasobye endagaano zaabwe bamugamba tumaze okukola bino nabagamba babimukola ne bamutwala ne mu bachwezi ne batta omukago ne Kayine Rugaba buli omu namya ku musaayi gwa munne. Era Kaweesi ne bamugamba todda mu church. Bwe yadda mu church mukama nafuna ebirooto ng'atiiri ku musaayi. Kaweesi ne bamutta. Yafuna ebirooto bibiri. Olunaku lwe yatambuza ekkubo ly'omusalaba nalaba nga ayiika omusaayi nga mu State House bagunywa. Papa najja n'agenda asoma essomo. Papa lwe yajja kwolwa ekiro nalaba nga ayimiridde nga tulukuka omusaayi nga gukkirira wakati wansi nga waliwo ensuwa bbiri. Ng'omusaayi ogumu gugwamu nga guyiikamu n'ensuwa ng'omulala guyiikamu n'ensuwa. Kaweesi bamukuba amasasi omusaayi gwe ne gukkirira. Kati ffe twagulaba, ye yali yagulaba mu kirooto, iffe twagulaba live. Kaweesi n'afa. Ekyo ne kisirika nkiyimirira. Banoonya omuntu agenda okubeera uniting factor. Kaakati ziba guddaani kubanga bakiwulira abantu baabwe be baagala okutuleetera lwabwogo ono omutemu ali ebibumba by'abantu nono omutamivu asula mu ccupa mu mabaala ebbala tekyamumala asula mu ndeku kati oba anywa gwa ndeku oba anywa gwa kaveera oba anywa gwa ccupa ife tumulaba kuzunga. Abo bombi balabira ddala nti basika busisi kintu ne mu NRM tebabaagala tekuliko NRM gwesobola kuwa. Okitegedde? NRM NRM yennyini okuwaabo ate oba waakiri ewagundi ono Kiwanda waakiri bakawa Kiwanda bakawa Kiwanda ate munnange ye tusobola okumujjukira yatukuŋŋaanyiza akaawa ebiwala ebibigula era ne tulabako waakiri. Bana batambula wali ku swimming pool ne bakola bwe bati koffe mukama nga webale kutonda abawala bannayuganda. Ekyo tusobola okukimuweera akalulu k'obwa president waakiri. Omuntu yavumbula Rolex. Mwe mwali mukimanyi nti no Rolex gyeri. Tusobola omuwa olw'ekyo. Anti NRM teyina bakoze bintu. Kaakati bwe baabituddeemu abayigiraagira ne bagamba kabasitule kino. Bali beewambe. Bwe bamala okwewamba keyose n'ebaawaawo bagambe tunoonye omuntu asobola okubeera okugatta. Kyova owulira Besigye buli lwayogera agamba bw'ati kati twagala transitional government tulonde eno n'eno tukuze. Gwe baagala okuleeta nga transitional president amyukibwe Lukwago mbuffe tukakkane emitima olwo mbuno opposition ekakkane Abaganda bakakkane abaki bakakkane basigale ng'eri deep state yeefuga. Tusigale ng'era Jim Muhezi tetusobola mujjako bintu bye yabba mu ssente z'abalwadde ba siriimu. Lukwago ne Besigye bwe muba temutwesonyiye nkulagula Lukwago obudde bugenda kukyenkya ng'olinga Katolu Bwama. Nkubuulirira wano Lukwago nkubuulirira wano gwe weyita omugezi kituufu oli mugezi naye bw'onooba tokkiriza nkulagulidde wano Lukwago ojja kwetegekera munnamawulire agenda okuinterviewinga ate omuvume omudduka oyite eno akugobe otulage nti okyali mu mawulire naye nga wavaamu. Omusajja yatugambye nze ngenda kugira kulya ssente zange oli wano oli mu kuzannyazannya. Olwatuuse n'abuuza aba hoteri olinayo soda kyataliimu sukaali. Kakati wamma soda kyataliimu sukaali. Njagala ekintu nga kiri zero suga temuli wadde. Ne bamugamba atusobola okukuleetera bikaawa ate naawe leka kusiruwala mpa Fanta taliimu gundi sukaali. Lukwago nkulayirira Lukwago obudde bugenda kukya ng'olinga Ssebagala omugenzi. Obudde bugenda kukya ng'olinga Katolu Bwama. Oyo omusajja Besigye bw'aba alina ddiiru gye yakola ennene yakola ddiiru y'okusalako omutwe politiko mutwe.
nze nkubuulira ekyo kyo Museveni ajja kukyagalira Besigye paka lwalifa. Era okwemamaazaako kwe kwaleeta His Excellency Kyagulanyi. Kituufu gwe wandibadde Kyagulanyi awo waali, ekyo kituufu. Naye abasajja baakulengera mangu ne bakusalako omutwe. Bayibuli egamba eri yafa naye n'asigala ng'atambula nga mulamu naye nga yafa. Vacuum bwe yasigalawo ffe be mwali muvuma abatasaana owaffe najja n'agwawo ate n'afiitingawo. Temukyasobola mujjawo Kyagulanyi. Eno ddiiro evira ddala mu State House abasajja banoonya okwewamba tebalaba. Bannayuganda temwegatta ku basajja abo, mubaleke mubawe Kampala. Era olunaku lwe banaagamba nti nno bajja Kampala mmwe temujja, mubaleke basigalemu bokka. Senga ebyo bye bakoze senga yabadde Nuupu nga yeebikola, awo bandivudde waawo. Omanyi Tiyagase yandibadde awo. Lukwago aba basajja bakuzanyisiza ebintu by'ekisiru bingi, ife lwakusirika nti azaala ekibi akiwongerera. Kujjukira bulungi byonna lwakuba abantu abasinga tebabigoberera, abalala babyerabira, abalala tebabirabanga nsonga, naye ate nga biina amakulu ate nga bituufu. Kakati n'abamu ababimanyi tusirika netugamba owange omwana ye waffe manga abamuzaala Bankima, ndi muzukulu wa Bankima ne ngamba owange kandekeko jjange ensirike. Naye gwe Lukwago leka nsooke nkubuuza oba olowooza tuli basiru? Lukwago eyo projekiti y'okwewamba temugitwala. Dino tusinga okwagala tubayisa okutwegattako Besigye ne yeekwekera ddala bwe. Besigye ne yeekweka n'abanga ataliiyo. Amuriat ne tumuyita mwagamba temusobola kutwegattako. Ate Amuriat yagambye bw'ati, most especially anti edda bwe nakiyotanga mu primary especially kyasooka kumbonyaabonya. Yagambye bw'ati, most especially nationals unity za platform. Lwaki ffe most especially? Why us? Most especially national unity platform. Why not UPC? Why not UPC? Why not peace for all? Nkuba gye mwakubamu peace for all bannayuganda nefiira mu zzaaliro. Ono omwana talina kuva mu zzaaliro gwe baazadde eggulo. Tubakakase nti nno tubalaba. Anti bagambye bwe bati People's Front anti kyaffe katubalage nti ffe tulina ekyaffe. Muleka mbabuulire kampani z'amasimu ezijja e Uganda zonna zonna zajjayo nga zikikkiriza nti buli munnayuganda alina okuba n'ennamba ya MTN. Kampani zonna zijja zikimanyi nti ennamba y'omuntu ya MTN. Era bwe bayitamu nga bajja bazunga basala layini agamba bw'ati Airtel mu nnamba yo, Airtel mu nnamba yo, Walidi mu nnamba yo, Walidi mu nnamba yo, okiwulidde Mango mu nnamba yo, bakimanyi. Vodafone mu nnamba yo, kakati gwe nnamba yo ya MTN ye nnamba yo, kubanga bakimanyi buli munnayuganda alina okuba ne MTN. Kakati akujja agamba bw'ati inzo wa Vodafone nsobola okukusalira ennamba ya Vodafone naye ng'eri mu nnamba ya MTN ekyusa kodi. Kati tuyina ennamba yaffe. Ekyo bwe munakitegeera nti tuli za national za unity za platform awo mujja naye nga temunnaba kulicognizinga nti nno buli munnayuganda alina ennamba ye. Ab'NRM bali essuubi lyabwe teriri mu Besigye. Ate abo be basinga okumanya Besigye ab'NRM bamanyi nnyo Besigye. Era omuntu ali mu NRM nga ayagala change essuubi lye limuli mu NUP. Buli lwolaba omuntu w'opposition azala wa NUP oyo ali mu deep state. Waliyo kye bayita deep state. Era abo bamabike bali mu deep state. Njagala mbabuuze mmwe Mabika akola mulimu ki? Mukaku akola mulimu ki? Mukaku atubulira akola mulimu ki? Mabika akola mulimu ki? Ajja gamba lawyer professional yakayimirako mu kkooti okuwoza emirundi emeka nga tebamuwozesa. Yakawoza mu kkooti emirundi emeka? Alina emisango emeka mu kkooti? Guno mwaka yakawoza emisango emeka? Mabiki.
ate anaatugamba mbuno simanyi mbu yakola dda ng'ali mu palamenti Nabila yakava mu palamenti ennyumba babadde bazitwala ono yabeera mu palamenti 26 Nabila yavuddeyo eggulu ennyumba bazitwala namulaba bawalampa ekikomera gulawo manerenda wuuyo asooka aveewo kirira yambuka dduka mabike sente ez'okozesa ozijjawa Elias Lukwago tukwagala naye ate naawe katukugambeko Elias Lukwago gwe olwala tufiiriddwa omunene e Uganda anti mmwe mutuletera obyogera Muzaata lwafa naawe mbu wali ofa n'odduka n'ogenda e Kenya n'otudivati nga ffenna tugamba okay ye Muzaata agenze anti omuntu bw'aba afudde abeera afudde bannange musabe bannange road mayor n'otwewanisa emitima n'olyoka otulaga nga bakukalirira ennyindo ovaamu omuka omuyitirivu simanyi kemiserape simanyi serape kemi ebyo n'okomawo e Uganda netusirika koffe webale nnyo Mukama thank you Jesus thank you for okuwulira essaala zaffe Mukama thank you because yo santalaba thank you Lord because yo santalaba olwo tumaze okusantalabaza tusontoloboza tugamba Mukama newankubadde kiki naye bannange Mukama lukwago n'obeerawo tewaddamu kuddayo for check up ne tusirika Ssaabasumba n'afa Ssaabasumba w'erubaga n'afa n'ozirikira ku lumbe ne bakuddusa e Kenya toddangayo genda Kenya kukujjanjaba Lukwago okoleraani bamala okututtira abanene gwe nojja nojjoosiikirizaawo naye gwe olowooza tetulaba Lukwago bw'oba oyagala bwa pulezidenti sooka otubuulire ani yatta Muzaata ne Ssaabasumba tukuwa obwa pulezidenti olina kyokimanyiiko enneeyisa gye weeyisa gwe senga bajja ne bakubikira nti owange gwe nti baawa afudde n'okwata enkumbi n'ogenda mu nnimiro bamutemudde afudde n'okwata enkumbi n'ogenda mu nnimiro poliisi gwe gwesooka okukwata bakugambye baawo taata w'abaana waafudde ogenze mu nnimiro Lukwago bw'oba oyagala tukuwa obwa pulezidenti tubuulira ani yatta Muzaata lwaki wulira abanyankole bagamba bwe bati naye mbuuza embuzi yange lwebula engo ya kuno lwetuula wano obusa obulimu obwoya obweru nga n'embuzi yange yabadde njeru ani abayalidde embuzi embuzi yange lwe yabula ate engo netuula wano nerekawo obwoya obw'embuzi yange obufaanana obw'embuzi yange ani abayali embuzi yange Lukwago ani yatta Muzaata kubanga kwolole watuula wano n'olekawo obwoya obufaanagana n'obw'embuzi yange bannayuganda mbega temuyingira mu kintu ky'abasajja abo mukireke bakifiiremu Besigye NRM eyagala kukwata buyinza buwa Besigye abeerewo nga papeti kubanga abakoledde ekintu kyabwe emyaka 20 baagala naye akikwatemu awo naye nga bo be bali mu kateni olwo ye Museveni avuddewo olwo Besigye kati bazanya gwa Liverpool bwemba kitutte Chelsea akitwale naye nga si United nammwe temujja kitwala guno omupiira bagutusambako tugenda twala ekikopo ffe tuliko Steven Gerrard n'agusuulira wali Didier Drogba sebo Chelsea negutwala ogwo gwa Liverpool bwemba se kitutte nammwe temukitwala wallahi Besigye tojja kiyolawo Besigye tojja kiyolawo nkukakasa already obadde otufuga kirongo lya tufuga misana era already obadde mu buyinza Besigye okola mulimu ki nemwe bane mujja kutogeza ki Besigye okola mulimu ki Mabiko okola mulimu ki Mukaku okola mulimu ki mutubulire mukola mirimu ki Ogwa Bobi Wine gwo muze mugutubuuliranga atunda njaga kubanga nammwe mujinywa oyo yo gwe tugumanyi Besigye otunda ki watugambe
watugamba ku ka petrol station mbwoyina kamu ate okola olyako commission. Commission omwaka ofuna wa mmeka? Nze nkugambye bwe muba mwakakasizza kye nabagambye nti Museveni yabadde agenda kuba embasa ya Turkey, we najje kiri we najje kino, we najje kiri we najje kino. Mujjukira lwe najja wano ne mbagamba nti bagenda kukuba Segirinya. Mujjukira nga najja ne mbagamba Segirinya gezaako okwetegeka obulungi bw'oba ogenda kusomera. Waliwo ebiseera bye twatuukangamu ku ssomero nga bakugamba nti Teacher Gundi ye master wati bamuyitanga ani, week master oba master week, master on duty oyo ng'awo olina okwambala empale 3. Oli omusajja era tukuba emigo balile bamuyita Faruku, awo olina okwambala empale 3 kubanga okitegedde. Ne ngamba Segirinya yambala empale 3 wayita mmeka? Segirinya ali luddawa? We najja kiri we najje kino. Segirinya aliwa? Najja wano ne mbagamba ebyo ebintu by'okwewamba. We najja ebyokwewamba we najje bino. We najja ebya ssente banka. Mujjukira nti nze nasooka bibreakinga wano Kaseija najja nagamba wamma nedda babalimba naye ekikulu eryetteeka liri mu constitution. We najja biri we najje kino. Bw'olaba Besigye tayimirira waali tatuula wooli. Toyimirira waali, tokkiriza Besigye kuyimirira wooli. Bwe mumulaba mu mugobeewo. Lukwago ye tukyamuwaddeyo chance kuba alina okutubulira ani yatta Muzaata. Nani yatta Ssaabasumba. Lwaki taddangamu kulwala? N'ataddayo yadde ku check up. Lukwago weddeko. Mmwe abantu b'FDC tubeegatteko nga wano twabeegattako ewa Nyakato ne mutunda akalulu. Ne mutunda akalulu ka Nyakato mbuno olw'okuba NUP dominatinze ekintu. Mmwe tubeegatteko. Mbu most especially za National Unity za platform. Temunnaba muyina okutambula nga mugamba FDC mu kibiina kyo, FDC mu NUP. Ffe tubalinze. Muyina kusooka kukkiriza nti omuntu ennamba ya NUP. Tugende mu kigambo kya Katonda. Besigye ali mu kutuukiriza 50 ya master plan. 50 ya master plan njiina. Najijja wa Nadduli mu kyova olaba mutabani wa Nadduli yagambye bw'ati, waliwo yampereza akantu ng'agamba njagala omusajja, omuntu yeeyita omusajja wa NUP ageza Nnumbe mbabuulire Besigye Bobi Wine gyasisinkana ne Museveni. Tubuulireyo. Mwana gwe tubuulireyo. Basisinkanawa. Bw'oba olinayo ng'omanyiwo lwaki toyogerayo. Mbwera njagala bloga yenna Nnumbe. Njagala omuntu yenna wa NUP Nnumbe mba. Sisimanyi mbuno mbaabye. Jakana twabye. Jakana twabye. Njagala oyogere Kyagulanyi yasisinkana wa Museveni. Era gwe wali ludda bwe yabalaba. Tuwe n'ebyo ebifaananyi. Ffe buli tubagamba tubalinako bwino. Atutiisatiisa buli muntu yenna ate mu wange. Nedda boogere. Wamma tugende mu kigambo kya Katonda. Museveni yagambye ab'omu State House bino byenkola kwegamba gwe Museveni otutta oli ku baana balala otta onyweza babo oswadde musajja gwe yagambye mugenda kukitegeera nga nvuddeyo kuba nze naatera okugenda jjo nabagambye ekibuga kigudde mu kifulume ne muwakana ekibuga kigudde mu kifulume ne Museveni akimanyi ekibuga kigudde. Omanyi okwagala okusuula okuteeka wansi ekintu nga tokyalina bw'okiteeka wansi. Ssebo tojja kikwasa Besigye ffe tubalaba. Omu ayagala weereza munnejje simanyi mbuno batukuba ejje eri babuuke bakubeyo 8 ono era ddemu azannye oli ayina ekisanvu muswadde ssebo naffe tulina zijjooka oli ezi twafuna jjooka twasirika kye mwe musaaga bajjooka n'onkuba embwa era n'olyawo busatu era gwasigala oli era olyawo busatu musaaga.
wama tugende mu kigambo kya Katonda. Ebigambo bino byengenda okwogera olwaleero bya ggwanga lyonna. Ife abafugibwa abatufuga mu sectors ez'enjawulo okusinga UPDF n'abatuwooza omusolo. Bayibuli eno waliwo omuntu omu yangambye wira okuva lwe wajja lwe nakitegedde nti Bayibuli ye novo egwana okusoma. Ne bw'ogisoma nga novo onyumirwa. Ate ne bw'ogiteeka mu spiritual life n'ebeera gundi. Yangambye bw'ati. Nayinanga Bayibuli yangambye wayogedde ekintu ng'olinga ayogera ku nze. Nasulanga ne Bayibuli mukyala Museveni Side si yali Museveni Side. Ng'asula ne Bayibuli ye ku buliri emitwetwe wabula nga tamanyi mukyawandiikibwa n'eki naye nga Bayibuli ye musula mitwetwe. Bamugamba Bayibuli erimu amaanyi. Aba yakazaala omwana we azadde omwana we yalinga wa mwezi n'omwezi gwawera. N'atwala omwana we mu church n'amuwaayo oyo mukyala namwogerayo ko yawaayo omwana mu church ate omwana n'afa nga yakamujja mu church. Naye omukyala yali yeebase n'aloota ekisajja ne kijja ne kikwata omwana we nga kyesabise bulungi kireseewo maaso ne kikwata omwana ne kimusika amagulu n'omukazi n'akwata emikono ne batandika okuleegula omwana. Tomutwala mutwala mu kirooto tomutwala mutwala anti mwabagambu n'ebirooto nzija wano ne mbanyumiza ebirooto olonga ebyokwogera byambuze kale nasikana nasika kati omutima nawulira nga eddoboozi limugambo oyina gundi ekirowoozo nti oyina Bayibuli. N'akwata Bayibuli mu kirooto gye yali ayinaawo n'agikuba omusajja ku mikono. Omusajja n'ata omwana. Omusajja n'agenda. Omukyala n'asituka mu binagamba bannange kiki kino nakitwala awo bwato ere awo enkeera kwe kutwala omwana mu kyaki n'amutwala ne bamuwaayo mu kyaki. N'agamba pasita munnange omwana wange naloose ekyo n'amugamba kasita Bayibuli ekusula mitwetwe tofaayo. Omwana we n'afa nga talwadde. Omwana n'akolamu bukozi bwati omwana n'afa. Kati amaanyi gali agali mu kirooto ng'akuba Bayibuli omusajja n'amukuba Bayibuli n'ata emikono. Senga kyali kirooto ekimulaga amaanyi agali mu Bayibuli agateeke mu nkola. Omwana yamufaako n'amuziika. Okitegedde? Kakati njagala kwebaza Katonda ku lwa programu eno nti abantu bategedde Bayibuli. Kati Bayibuli eno erimu ebintu bingi tewali kintu kiri ku nsi kitali mu Bayibuli. Tewali wogenda kuyitanga mu Bayibuli tewali nga tekiri mu Bayibuli. Kati mbadde mbagamba nti ono omukyala yagambye senga nali nategeera Bayibuli ebiseera ebyo n'omwana wange teyandifudde kubanga Bayibuli kye kitabo ekinyuma okusoma kati okuva lwe nakizudde. Kati njagala tusome bino ebigambo Yokaana ye yabyogera yali alanga Yesu. Yokaana bw'amala okubuulira enjiri abantu ne bakuŋŋaana ab'enjawulo ng'ababuulidde ebintu bingi. Naye mu bbo abajja mwajjiramu bano olunyiro lw'13 n'abagamba nti olw'12 n'abawooza bajja okubatizibwa ne bamugamba nti omuyigiriza tukole ki? Olunyiro lw'12 olw'13 n'abagamba nti temusoloozanga kusussa okusinga bwe mwalagirwa. Kati ne bwenkomawo vidiyo ewedde ekigambo kiwedde. Yokaana asomesa ekigambo kya Katonda bagamba bw'ati mwabawooza nammwe temuwoozanga okusussa we muyina okukoma mu mateeka. Kati mwenna muddeeyo ku mmotoka ya His Excellency Kyagulanyi bagivaluwinga nga bwe yali erina okubeera wabula bwe baazuula nti nno yiye ne bamenya ekigambo kya Katonda ne bagamba nedda ne bamuwooza essente ezisinga ezagula emmotoka ng'ezaagala gyenkanana kugisinga. Abantu bangi awo e Uganda basobola okufuna emmotoka okuva ebweru. Abantu bangi abali ebweru ng'oggyeko nze omanyi munnange nze nategeera ekipanka ne boda siina mmotoka. Naye waliwo abaana nga bali eno bweru balina emmotoka zaabwe ne mu security wano
omwana ayina emmotoka yakola wano naaweza omutwalo gwe mulamba n'agugulamu emmotoka ogwa wano kakati awo we Uganda agamba omutwalo emmotoka ya mutwalo awo sisobola okugulayo emmotoka 7 so ogwe Uganda ogwa wano omwana n'agulamu akamotoka ke yeevuga nga wa security nze nnoonya kipanka sinnabakiraba kuba kyonna kitegeera kati omwana asobola okuzzaayo emmotoka ye Uganda asobola okugitikka wano okugitikka kyangu naye ssente ze bamusobola omubinika Uganda URA zisinga ezigula emmotoka wano n'okugitambuza naye nga Bible ekipanka gwe ekipanka kinyuma bwe batovuganga ku kipanka oyina step gye wabuuka owulira kakati omwana atya okutwala emmotoka ye Uganda lwa musolo bawooza okusinga ekintu ekituufu bwe balina okukiwooza bw'oba oyagala okukitegeera gwe tebakuwooza nga bali bwe babawooza kubanga era bw'ogireeta bakubuuza waliwo omwana omu yali ava wano ng'agenda Uganda awo ebiseera tamala emirundi bwe yabeerera ow'amaanyi tannabagwa ddalu n'akwata TV ennene inchi 7.65 n'agiwandiikako mutabani wa Yowaana tamala emirundi mutabani wa Yowaana ne Mole Namatovu mirundi n'agenda ku kisaawe tuka ku kisaawe ne bamugamba gweno TV eyingira mu ggwanga nga togiweeredde kakadde n'ababuuza kakadde nagiguze mmeka ate saagiguze omuntu wa tamala emirundi yagimuweereza ne bamubuuza kiki n'abagamba labayo bagenda okusomako nga TV eriko tamala emirundi mutabani wa Yowaana ne Mole Namatovu mirundi n'abagamba mube muba mugisigaza gwempe namba yo nze ngende mugambe nti gwogisigaza mbuulira amanya go ompe ne telefoni namba yo tamala emirundi aginone ne bamugamba wano TV ziyitawo nga tezisasudde tomugamba naye omutulabira tamala emirundi mutabani wa Yowaana ne Mole Namatovu mirundi TV neyita ku kisaawe okitegedde naye abalala babawooza okusinga n'emiwendo gye balina okuwoozebwa ne bakuwooza nekyotalina kuwoozebwa otuuka wali ng'obadde ova Uganda odde eno bannanga ekiri awo omuntu ajula kutuula ku nsawo yo waggulu ekiro zisobole okuyitamu agamba olaba egyo 6,000 otikatika n'omugamba gundi teziweze nagamba nedda ssebo era awo bw'obatwe kubanga eri ekisooka ennyonyi ebeera egenda olumu gwe gusoosa okusooka okugigira bagambye leeta ssente okerekawo essimu noba tolina ssente lekawo essimu nga gw'ojja mu layini ng'obalekera essimu ennyonyi tekuleka ekiri awo entebe obubbi buli awo bawooza okusinga omuwendo gwe balina okuwooza Bible yino wano Yokaana yabasomesa bano bajja nga baagala okumanya ne bamubuuza ate ffe tukole tutya abawooza Katonda teyatulowoozaako n'abagamba nammwe Katonda abamanyi era abalowoozaako mmwe kyabagamba muleke kukisussa temunyigiriza abantu kati Uganda buli muntu atya musolo omuntu ayagala okutandika aka bizinesi ow'omusolo ajja tategedde kapito ina wa mmeka tategedde olunaku otunda mmeka tategedde amagoba okolaga mmeka abasajja bakuwooza okusinga ne bakusaba omusolo ogusinga kapito awo eggwanga lyaffe weriri nga gwe mu bizinesi tojjanga mu 3 omusajja n'ojja nagamba fuluma era bw'ofuluma n'oleka omwana munda ng'omusajja ateekako kasiiru omugamba munnange eggulawo omwana ali munda agenda okuyira nga bebi akaaba omusajja ku dduuka yataddeko siiru ate eyo siiru teggulwa okuggyako ng'omulamuzi yalagidde oba ng'osasudde omwana ali munda bamuggaliddeyo maama we afulumye ate amabeere yagayina kuba ate senga badde asobola okugalekayo omwana yandisuzeemu nga bwanuuna ebbeere maama alina amabeere afulumye omwana ayonka ebbeere ali munda kiki URA egaddewo kesisa egaddewo nosanga omuntu omutembeyi nga bamugamba ojja kuwanga omusolo gwa 25,000 ayina ebintu biri ku mikono kapito 3,000 25,000 tasobola gikuŋŋaanya mwaka ate abo bokka be bajja olowooza katuyongereyo wansi
era n'abaserikale ne bamubuuza nga bamugamba nti naffe tukole ki, ndi ku lwa 14. N'abagamba nti temujoganga muntu, so temukakanga era empeera yammwe ebamalenga. Yensonga lwaki leero nayise URA ne UPDF n'abaserikale bajja ne bamubuuza anti Katonda ye Katonda w'abaserikale, si ye Katonda w'amagye, nti weewaawo ate ffe ab'amagye tukole tutya. N'abagamba temutiisatiisanga omuntu yenna, temujoganga muntu, temukangakanganga bantu, temulyanga nguzi, era n'empeera yammwe ebamalenga. Yo PDF tugisasula, poliisi tugisasula, naye wa poliisi olukukwata omukono mu nsawo. Sente z'ogenda nazo tosobola kuzizza, bw'ozoogerako tebakuwa bondi, era bakugambirawo tukuwa bondi naye toyogera ku kya sente ezaali mu wallet, bw'oba oganye sigala wano. Nobagamba nzirese basebo, nzirese basebo. Ne bondi n'ogisasula 10 ate nga ne mu wallet mwabaddemu 3, wabula olw'okuba oyagala kuddaka n'ogenda ekanga 3 togogeddeeko. Bayibuli egambye bweti empeera yammwe mwe bapoliisi mmwe, bw'oba owulira ng'empeera gye basasula poliisi tosobola gikolera, genda ovuge bodaboda. Okusinga okubeera mu poliisi ng'empeera ya poliisi tekumala, bakugambye nti nno tugenda kutendeka aba LDU omwezi 10,000. Bw'oba owulira ng'ebyetaago byo bisukka 10,000, genda oteme lumonde, genda ovuge bodaboda. Oli asobola okukolera 10,000 ajja ayingire LDU awe saavisi za LDU ng'ali ku mazima, ng'empeera ya LDU emumala, kubanga bababuulirirawo nti owa LDU 10,000 eyo breakfast lunch gundi yange breakfast lunch ane nange banna anti omuntu eyo breakfast yange 10,000 olumu nga nayagadde wanoonyene ebyokulya byensobola okulya 10,000 breakfast oba lunch. Breakfast lunch nge 10,000 ngimazeewo. Kati gobanga wagendayo ng'owulira gikumala, wabula bo bagendayo kukwata mundu na kufuna byambalo, n'alyoka atandika okubonyaabonya abantu. Bayibuli egambye temutiisatiisanga bantu, temujoganga bantu. Naye Uganda okulaba kuwa UPDF mbiro, leero ate okulaba okusanga owa LDU omu osanga bataliyoni ya UPDF ate nga ne UPDF nayo mbi nnyo, naye ate yo LDU yo yasukka. Bayibuli egambye nabo baamubuuza Yokana n'abagamba te bw'okkirirawo wansi. Yokana yagamba bw'ati, ate ebyo byonna mukyaliko ebyo bino bye mbagamba biwero. Waliwo oli omulala ajja, nze mbabatiza n'amazzi, naye waliwo agenda okujja ababatize n'omuliro. Ababatiza na muliro sisobola na kukutama kusiba buguwa bwa ngattoze. Eno enjiri Yokana yagibuulira, naye ate yeekengera nnyo enjiri ya Yesu egenda okujja, kuba ate yeesingako awo, kuba yayagala nnyo obwenkanya okusinga Yokana. Yokana yabagamba n'abagamba ate mmwe bomba temusobodde kukwata bino byange, simanyi kiki munaakwata, kubanga oli ali emabega wange ajja muganda wange, nze nange bino byenjogera mbyogera, naye sisobola na kukutama kukwata kumusiba buguwa bwa ngatto. Nze mbabatiza n'amazzi, naye yabatiza na muliro. Olunyiro lwe 17 lwensibiddeko yabagamba mmwe kambabuulire, oli ajja ye ate kiki ekirala nti olugali luli mu ngalo ze. Olugali kaakati awo abaakulira e Kampala beebuuza oba lugali luwanvu nnyo oba olugali lwali lugulumivu nnyo ng'aluvuga. Ngamba olugali oluwewa olutaala bateekako ebijanjaalo oba gundi obulo temulumanyi alwagala gende wa babi ye yasigaza ebintu akwata n'akola bw'ati ebigundi bwe empewo n'efuumula ebisusunku ebijanjalo ne bigwa wano. Yokana yakisomesa n'agamba bw'ati olugali luli mu ngalo ze, agenda kuwewa ajjemu eŋŋano ennamu ebisusunku agenda byokya muliro.
mu byobufuzi bya Uganda olugali lwamala dde okukwatibwa His Excellency alina olugali aweewa bwati tutandise okulaba ebisusunku empewo bye zifuumuula bwe tumala tubibikisa lusuku oba ne tubyokya. Ne Yesu Bayibuli egambye Yokaana ye yasomesa n'agamba oli ayina olugali agenda kuweewa bwati naye ebisusunku byakwokebwa. Weewala okubeera mu bisusunku gwe mukazi gwe nawe musajja gwali wano. Gwawulira enjiri eno. Making sure nti oli mu ngano. Oli mu bijanjalo. Olwokuba ffe Uganda tetulima nnyo ngano situgimanyi. Katugambe ebijanjalo. Omuntu ateeka ebijanjalo bingi ku lugali. Nakola bwati ayuwa mpola bwati. Ebisusunku byonna empewo ebifuuwa. Ebijanjalo ebigwa wano babijjawo biteeka mu kutiya kubitwala bitereka kuba biba bitukudde. Ebisusunku empewo ebifuumudde. Bikidandala empewo eba ebifuumudde. Nga byebitutti nga Yesegirinya ali wano. Bible and politics. Olugali kasalujja bwe luti ne bagira bwe bati ebisusunku byonna era obiraba nga bigenda. Olumu ebisusunku bikola omulimu. Ebisusunku bikuyambako okuprotectinga ekijanjalo naddala nga tekinnatuuka kwengera. Hawe ekijanjalo kiba era n'omala okwata enkoko ng'eri enkagga. Anti enkagga yevaamu ekisusunku. Era eyo process enkoko zibeera bweru naye baba tebaprotectinga nkagga baprotectinga era kiri enkagga kyeprotectinze. Okitegedde ebyo bisusunku olumu bituyambako byali bituyambako naye kasa tumala bwe tutuuka ku kusaawa ey'okuwewa ebyo ekirala kye bisobola okukola gundi twakomeranga ente nebeeraawo nezo obwenkulumu ng'eri ku kaliro. Ensiri ne zitagiruma naye weewala okubeera mu bisusunku. Nkubuulidde Bayibuli egambye Katonda Yokaana yasomesa n'agamba ayina n'olugali mu ngalo agenda kuwewa. UPDF mbabuulira URA mutusolooza ssente ezisukka muleka mbabuulire nze nanywa genda okola okunoonyereza ku soda mu kampani aviirayo ku ssente mmeka. Eyo ecupa ya soda gye mugula 2,000 eviirayo ku siringi nga 5 eri mu kkolero eviirayo ku nusu ng'ebyo ebirala byonna musolo n'ojja n'ogigula 2,000 ebirala byonna musolo. Batusolooza okusinga bwe kirina okubeera. Yokaana yagamba mmwe ekyo kye muba mukola temusolooza bantu kusinga we muyina kukoma. Kati Museveni bw'omulaba akootinga Bible ebintu byonna ebiri mu Bible yabimenya wabula alondayo naye we yeekwata mu respecting nga abakadde ne bwe baba balalu. Sebo fufu tukuba amayinja kulwokubanga oli mulalu tukuleke tulina okukwata tukusibe ku miguwa. Newankubadde oli mukadde gwe tubuulire ekyawandiikibwa ekigamba nti omukadde omulalu mumuleka abakuba amayinja. Etugamba okuba respectinga nga muli balamu. Okyusiza ebintu byonna e Uganda byonna obikyusiza for the worst. Obukadde magezi kakati tewakyali ayinza tugerera lugero olwo mbuno obukadde magezi. Ng'omukadde 001 ebintu byakola byokka. Kakati obuvubuka magezi genda ke magere awo olugero luba luweddeyo bwe lutyo. Obuvubuka magezi ng'oyiseeko emagere, obukadde busiru ng'oyise lwakitula. Pasita avumye abantu nedda gw'olabayo ekyamagezi omukadde we lwakitula kyatukoledde. Hedda twewaananga ab'ebiwalaata baba n'ebitiibwa kakati ebiwalaata tukweka bikweke buli sawa buli wiiki mpisaamu mashini. Njagala abantu bagambe bannange omwana asala enviiri nkweka kiwalaata saagala kunvuma. Oyo honalebo gundi se ani
Honorable Segirinya yagambako bwati yoba kiki ekyali e Uganda Museveni kye yali akoze. Segirinya n'agamba bwati Ow'Ekiwalaata wenna va ku video yange abaana bansekerera twali awo gundi tulaba Mr. Update ate owa Nuupu ate nange ndi wa Nuupu n'agamba Museveni yanyiziza saagala kulaba wa Kiwalaata era Ow'Ekiwalaata ali wano va ku video yange abaana bango bawo ne bangamba va ku video Mr. Update akugobyewo nti ab'Ebiwalaata tuswala hedde Ow'Ekiwalaata nga bakuwa ekitiibwa era ndi mukwewana ngamba ebitiibwa byonna mbimazeeyo mbulako kya Ssaalongo buli muntu ansabira abalongo nzija bagamba Ssaalongo Ow'Ekiwalaata olwo ebitiibwa byonna biba biweddeyo kati mbadde ndi mukusaba balongo naye kati ku mulembe gwa Museveni ebiwalaata tukweka bikweke oswala hedda bagamba nga era Ow'Ekiwalaata omutwe gw'Ow'Ekiwalaata bagugula simanyi buwanana kubanga mubeeramu akayinja era nga Ow'Ekiwalaata bamukuumanga kalira abasajja nga bwe basala emitwe basookera kugwa wa Kiwalaata kati ffe tuli seefu tewakyalayiza kutwala mutwe gwa Kiwalaata lwa nsonga emu ensonga purobulemu esibuka awo lwaki tula wammanga awo tebakyatulespecting ate mugambe ffe tuba respecting. Museveni yagambye ab'omu State House bana abantu bino ebintu byenkola mbadde mbikolera mmwe naye bamwe munvaamu ne mubyogera kubanga twabyogerera wano era mmwe mwabifulumiza ate ani yabifulumiza kambaleke bajja bajeezanga siriiwo Museveni si gwakuumya abantu abo Abanyarwanda wabasangamu mu Uganda Abanyarwanda bajja 192 Abanyarwanda ne bayingire Uganda Museveni 192 gwe wafuga Uganda Abanyarwanda wabasangawo wabula yabagambye bwe mulaba nvuddewo buli omu kwata eriryo anaawonako yingira ebibira by'e Congo kubanga mbayamba kwegamba bw'obayamba oteffe bo babeerewo olimba Museveni tojja tumalawo Bayibuli egamba bweti batabani ba Yakobo tewali agenda bamalawo temuli malibwawo tetusobola kutumalawo ate era tojja kutuwangula ekyokuba embase ya Turkey yakivuddemu. Njagala okwebaza Katonda gwe omusajja gwakola ku kuwa Museveni video zange weebale nnyo weebalire ddala. Mama Janet nawe weebale kumpa info. Mama Janet yampa info weebale nnyo Mama Janet. Kale naye musale ko omutwe tulabe. Mama Janet wamma weebale. Mungu yagatta emmeme yange n'eya Mama Janet nga bwe yagatta eya Yonasani n'eya Dawudi. Mama Janet buli kawulidde akaŋŋamba yaŋŋambye tofaayo wamma bw'anaatandika okukunoonya nja kukubuulira nkubuulire ne bw'onoomuwona. Wamma weebale nnyo Mama Janet. Baŋŋambye omuntu Kabuye Boston weebereremu ne Patricia Sewungu ate ako mbadde nkerabidde. Patricia Sewungu weebereremu oli mu target ne Kabuye Boston oli mu target. Nanga akyali awo akyandaba yaŋŋambye wamma nja kukubuulira bwe binaabeera. Wamma weebale Mama Janet. Ate era ne byeyanjogeddeko ebirala mbimanyi naye sijja byogera. Weebale nnyo Mukama. Era mmwe abattaki mwanguwe okutalumbuye kuba ffe twabayambye. Ambasada wammwe yabadde awedde amanyi olutaki ebyo ebintu byogere abamanyi oluzungu mu bitayipinge mu biteekeyo. Nze oluzungu mmanyi lwebunjako school fees wange Museveni yamulira. Mu biteekeyo mugamba abataki Museveni yabadde akubye embase yaabwe yabadde yagala kutta ambasada wa Turkey nga bwe yatta ambasada wa Italy gwe yattira e Congo. Museveni ye yamutta anti butubyogeranga omuntu agamba wowe omwana akyogedde gwe owulidde Museveni yeegaana ambasada wa Italy gwe battire Congo. Museveni ye yamutta kati gwe wakana oba owulidde ye yeegaana. Kabuye Boston weebereremu nnyo kubanga luli wasimatuka leero weebereremu ne Patricia Sewungu. Kati ate gwe muwada ebibyo biri spiritual saba nnyo oli mu target by the way okyali gwendooza emupya kya asinzo tukolera. Waliwo gwe tunoonya ani Kaziwe Bashiri otuyirawo omubiri naye tetukulaba. Kaziwe Bashiri
Kazibwe, don't disappoint me Kazibwe. Nakujulira wano nakunoonya ne njogera naawe Kazibwe Bashiri. Tuyirewo omubiri. Tebikoma mu nnyimba mbayirawo omubiri. Mbayirawo omubiri nedda ssebo. Kazibwe, don't disappoint me. Don't disappoint us. Bwe ngamba me generation. Nkubuulidde. Ndowooza ebyawandikibwa tubitegedde. Bible and politics. Naawe mu bintu byonna by'okola, buli kintu kyonna ky'ogenda okukola, buli kintu ng'ogenda okwogera, ng'onyiize, ng'obadde ki, making sure nti okijjukira nti oli ku lugali. Oli ku lugali. Ate oli ali mu kuwewa. Kati simanyi oba olimu ekintu. Zabbuli esooka egamba bweti nti ababisi bwe batyo. Ababi kye baliva babanga ebisusunku empewo byezifuumuula. Ababi kye baliva babanga ebisusunku empewo byezifuumuula. Kaakati nkwegayiridde tokkiriza kubeera nga bisusunku empewo byezifuumuula. Tokkiriza nga buli kintu buli ekijja kikutwale. Making sure nti munda mu ggwe mulimu omwoyo omutukuvu akugayidinga. Eyo yesala yange nti Mukama mpa omwoyo omutukuvu annungamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu. Buli kintu kireme kukutwala. Obe ng'osobola okusitandinga mu muyaga ne bwe guba gufaanana gutya. Gwe bw'olabanga ng'osobola okuva awaka ng'olina gy'olaga olunagamba olagawa ngenda kugira bwe nti wano soko gyomperekereko eno n'omuwerekerako nga tomanyi wajalaga n'atokera nagamba si we wano kandabe atudde eno kwegamba gwe bibyo n'obivaako n'ogenda ku byoyo gwe ekisusunku empewo byekifuumula olwo empewo ekufuumula anti gwe oyagala mb'olinda empewo ejje kuvuga ekutwale mb'olobeera gundi ekisusunku nedda gwe kasita osanga nga buli ekijja bakwata ku kutunga omanya oli kisusunku empewo byezifuumuula zekifuumuula. Omuntu omu yaŋŋambye Wirenze bulijjo nsomawo wano mbusimanyi Samusoni n'awakula omubisi gundi omubisi mu mulambo gw'empologoma. Kati nga nze neebuuza kati okuwakula omubisi mu mulambo gw'empologoma awo kakati nze binkwatirako wa yakitegedde eggulo naŋŋamba awakudde omubisi mu mirambo gy'empologoma waliwo omulambo ogwajjanga munene bwe yaguti gubigula gwe nayogedde yaŋŋambye ogwo gwe wayogeddeko gwabadde gwange nawakula muli omubisi n'enkamala bukamazi. Nangamba Bayibuli nga nzibu. Bayibuli ng'esaana oba esaana kubanga nga weeyokyamu nze bananga seeyokyangako. Bayibuli tesaana kweyokya. Bayibuli gwe saba Mukama jjajji kubikwe. Yagenze bulijjo nsomawo awo nga ndaba simanyi yawakula omulambo simanyi bunawakulamu mbuno omubisi neŋŋamba naye ye Katonda ng'ayina entondo kakati akonako ekyo kyo kibi. Ye kakati nze entya gye ntyamu empologoma nsobola n'okukwata ku mulambo gwa mpologoma. Kitegeeza nja kuyingira eggulu. Yakitegedde eggulu nti omusajja kyakoze omubisi gw'enjuki ng'aguwakudde mu mirambo. Yagambye waliwo n'ogwava ebweru. Era ogwo gwagamba naye baanammwe mukyawa. Baanammwe mukyawa. Agambye wabadde ogamba nze. Ye agambye nze buli mubisi gwenywa ebiseera ebisinga mba mpise we nawangulira empologoma. Ye yabadde alinda mbuna alisanga empologoma ku game park mutaagula agitaagula agiwangule. Eyo ye Bible. Mukama abawo omukisa. Mukama abawo omukisa nga tuddayo ku musingi bantu mmwe tuddeyo ku musingi tunoonye Katonda. Bible egamba when you turn back to me I will turn back to you. Mukama bwe tunadda gyali agenda kudda gye tuli. Bannaye baŋŋambye gwe wiro ogamba Kayanja mbuno Kayanja yalidde abaana ebikajjo. Yagambye n'abaana bavunaane abo abasiba ebinywa by'ebikajjo ne babimutwalira. Omwana abeereyo nga yakimanya alina ekinywa kye eky'ebikajjo agenda kitwalira Kayanja. Kayanja ye ali wali alina ssente ze. Buli kinywa akigula. Buli lw'omutwalira ekinywa akigula. Agambye n'abaana mubanenyeeko abatwala ebinywa by'ebikajjo. Bo ki bamutwalira ebinywa by'ebikajjo nga bakimanyi nti ye awoomerwa nnyo ekikajjo. Nagamba abaana bali ebikajjo mu ssomero nenzijukira ne ngamba kyova olaba amasomero Katonda yaggala amasomero gonna gazise. Abaana bali ebikajjo ku ssomero.
kati waliyo omuntu atabadde wano nga yazze mu mulundi gusooka wano agamba ne bannaye ono omusajja kati ayagala tulemesa byakulya byonna n'ekikajjo kibi mu bayibuli tubikulire bayibuli. Genda osome Sodoma and Gomora, genda osome Lubereberye 19 olabe Sodoma ne Gomora bwe bali ebikajjo kiki ekyabaddirira. Kakati era gwigagala nkikubeko siso akukikubawo nga bw'okyagala kubanga leero Ssaabasajja Kabaka aboneseeko. Leero ndi Muganda pyuwa kitange wante mama ava mu nkima ate nga neki kati awusiso akikubawo nga Ssaabasajja Kabaka akyali mu Buganda tannaba kuddayo mu lubiri. Bakiyita kikajjo olwo enkya jangu nkikuvuunulire. Abaana mu masomero Katonda n'agazisa. Mama Ebeneza ajja okusoma asangewo okulya ebikajjo. Bannange Ebeneza Mukama wamma akuyambe mwana wange, nja kusibiriranga akapaani ennipa mu kakonteyina ogenda oli ennipa tulyanga ekikajjo ku ssomero. Amasomero gonna gazise. Kakati biri ebirenzi byonna ebibadde biri ebikajjo bigenda kuba tebikyasobola kudda mu ssomero. Kati awuka tutandika amasomero amapya tuze ne bannange Mukama ayagala Uganda ate erudda naffe tulabyeko ku masomero tugenda kulabako okusoma nga kutandika mu Uganda nga bajjajjaffe bwe bakulabako nga Mwanga amaze okusayininga woziti Mwanga amaze okusayininga mujje musomesa abantu bange okusoma n'okuwandiika ne bazimba ekizimbe abantu ne bagamba bannaye kino ekizimbe ekinene mbu kirasi ezi ne babuuza kirasi kiki mbuno bagenda kusomesa simbuno okusoma n'okuwandiika kiki mu mujje mutuule. Kati abamu ne batula mu kirasi okusoma ng'abalala bayitawo balaba abatudde mu kirasi bane tugenda birabako tugenda kulabako ng'okusoma kutandika for the first time tugenda kulabako amasomero nga gatandika nga bazimba amasomero amapya. Tulabeko ku masomero nga gazika we gabadde ne basimbawo ebijanjalo. Omwana ajja kutwala agambe bw'ati wana awali kasooli wano we pitu yali wano wala bannanga atenze endabye. Kati waliwo bijanjalo. Omusajja byewo ekibira kya Kalitunsi nti mu Kalitunsi awo kati twazanyiranga wano Piiti yalinga wali kati wano twasimbangawo parade kati waliwo Kalitunsi. Wabula Mukama oli mukulu. Bayibuli egamba bweti yataagula ate yanyiga azimba n'azimbula. Koseya Nabbi Koseya yagamba mwe Katonda mumumanyira naye asobola okuzimba n'azimbula, asobola okusimba n'asimbula, asobola okutaagula n'anyiga. Amasomero gazise. Do you know why? Minister of Health ye custody Minister of Education ye custodian w'ebikajjo ye ne Kayanja mu Uganda. Mukyala Museveni ye custodian w'ebikajjo mu Uganda ye ne Kayanja. Hero lwakutebwa ati Katonda amasomero n'agaziba n'agazimezaamu omuddo gali mu bisagazi. We natulira P7 basiba wonte kati nange nyina kuddayo mu P1 kati oba office oba nange certificate zange gyeziri. Katonda atuyambe nno yo UNEB esigalewo ng'okyasobola okugendayo n'ogamba nze nali 001 nali 001 mu P7. Mukama atuyambe UNEB ebeerewo kubanga nayo senga ezika mba ngenda kuddayo baabo bibo bubu wawula bannange tulabye swaswe swiswo swoswo olwonzizeyo okusoma nasale. Katonda azimba n'azimbula. Hati Minister of Education yakulira ebisiyaga e Uganda. Mukama Museveni yasibye ebisiyaga e Uganda ye ne Kayanja. Katonda tayinza kukkiriza amasomero gaffe kubeera bwe gatyo. Ayi Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tukwebaziza olunaku lw'olwaleero Mukama tukwebaziza olw'ekigambo ky'otuwadde ayi Katonda w'eggulu. Mukama ogambye abatusoloza emisolo. Okusoloza si kibi, okuwoza si kibi, naye okukisussa okukisussa Mukama kyavunaanye kubanga naye akimanyi waliyo okulima enguudo, waliyo okugula eddagala mu malwaliro. Naye Mukama ekiri ewaffe batusoloza omusolo mungi enguudo teri nfu. Batusoloza omusolo mungi tebatujjanjaba. Batusoloza omusolo mungi nnyo ne ku masanyalaze ne batujjako mungi nnyo tetulina masanyalaze Uganda. Mukama ekiri kino kyawandiikibwa baakimenya. Museveni yakimenya ne gavumenti ye UPDF.
mukama n'ogamba UPDF tetujoga n'ogamba abamagye tebajoga ate n'empeera yaabwe bamaze wabagaana enguzi mukama enguzi eri e Uganda bawooza ne zibayibuli ababasajja babasajja bawooza ne bawooza ne mulago ne bagamba bwe bati amasanyalaze tugajjeko emulago kiki tubabanja amazzi mulago tubadde tugibanje esusse nnyo erudde nga tesasula kale tugijjeko amasanyalaze kubaddeko abantu ku oxygen naye katonda yawa ate yajjako n'abo nabo abatutte erinnya lya mukama lyebazibwe ku Lwabukedde TV nze Ibrahim Bwega ng'abantu bafudde mukama kyekyo ekiri e Uganda mulago bagijjako amasanyalaze ng'erina abalwadde ne bafiira ku oxygen ne bagamba bwe bati mulago tugisazeeko amazzi n'obabuuza bannanga abalwadde nti basasula amazzi ga gavumenti naye gavumenti okola amazzi mukama yatuwa amazzi Uganda yonna ejjudde mazzi bw'okasuka ejjinja bw'oti awagwa ejjinja waliwo omwala waliwo ennyanja oba waliwo omugga abasajja baseera amazzi ne mulago ne bagisalako amazzi bagambako bwe bati poliisi tugisazeeko amasanyalaze abamasanyalaze basazeeko poliisi kati ne poliisi negenda ku kkubo buli kimotoka ky'amasanyalaze nekikwata bonna baweereza gavumenti emu nekwata ebimotoka by'amasanyalaze mutiseeko emiti mingi mutambulamu wemula temwambadde elementi PPE ono anyigiriza ono n'ono anyigiriza ono bonna bakolera gavumenti emu wabula mukama weebala olw'ekigambo kyo mukama weebala otuwa bayibuli oba tebakubeerawo twalibadde tutya mukama twandibadde tutya nga tewali bayibuli ye nga mukama weebale mukama omanye ekiri e Uganda abapoliisi omusala tegubamala bagendayo bakimanyi nti omusala tegubamala naye nga bayibuli egambye empeera yammwe omusala gwammwe gubamale bw'oba tosobola guweererako mwana gwe tokayana ebintu genda otembeeye genda weetikke ekisero kyakawo omwana yeetikka kawo naddayo wakanga akoze emitwalo gye 3 olunaku emitwalo 3 ennaku 10 mitwalo 3 omwezi gye emitwalo gye 9 owa poliisi n'abeera wali n'atuula omwezi mitwalo 24 genda weetikke kawo kuba omusala tegukumala bw'oba wasalawo genda okola ogwo omusala gukumale enguzi gyesonyiwe mukama ekyo ekyawandiikibwa e Uganda bakimenya era tubawaabidde mu maaso go batubinika omusolo naddala nga bategedde nti no gwe tokola mu bo kasita bategeera nti gwe toli mwana waabwe tolina munene mu gavumenti omusolo guba mungi nnyo bwe bategeera nti oli waabwe mukama tutandise n'okutambulira mu mannya g'abantu abatali baffe mbutamala emirundi Yowaana mutabani wa Yowaana ne Yowaana mmola emirundi tulyoke tuyiseewo zi TV zaffe mukama kyekyo ekiri e Uganda era mukama tuwaabidde UPDF ne URA tuwaabidde abakulembeze b'e Uganda mukama batubonyaabonya nga wabagaana otubonyaabonya wabagaana otutiisatiisa bo tebakoma ku ekyo n'okututta batutta mukama mando baamutta jo bakubye omusajja essasi mu mutwe asiimu mukama nze asiimwe mpaabira asiimwe DPC w'ensangi yasse omuntu ku lw'obulungi bw'abasiimwe mukama tutaase asiimu oyo omusasule ekyo kye yakoze okimusasule n'abaana be n'abaana b'abaana be mukama yakigamba akabu ekyo kyokoze ngenda kibala ne ku mirembe gyo abaana b'abaana bo ngenda kibavunaana mukama kibavunaane Museveni byatukoze bivunaana omulembe gwe gwonna yabawadde obunnabbi n'abagamba bw'ati mugenda kubonaabona nga avuddewo mukama ekyo kyo kibakwate tujja kulonda yaba babadde batuwa info tujja boogera ngo tujja boogera ne Museveni atugamba obata yanonyanga nga ndi walugumayo ntudde nga ndi walugumayo mu garaji ne bajja ne banyumya nga ndi mu garaji ne mpulira bye bagenda okunkola nga lugumayo yankuumye naffe tujja babawa tujja babula nti gundi ye yali ampa info olwo nga ffe tuli mu buyinza naye abamuyambyeko okutunyigiriza yabagambye mugenda kubulwa gye muganywa mukama nsabidde abalwadde bonna mu linnya lya Yesu nsabidde abantu bonna mukama ab'emitima egimenyese waliwo abantu abaloota ebirooto mukama waliwo omuntu ng'ekirooto kye yaloose kimweraliikiriza mukama waliwo nkwebaza olwabo be waddiza omwana yaloose ng'azudde engatto ze nga yakamala okusoma ku ngatto
engatto yazizudde mu kirooto n'agamba weebale mukama. Mukama lwa abantu abaloose, omulala yaloose kufa, omulala yaloose ebintu ebitategerekeka. Mukama abantu yongera okuyogera nabo. Mukama yongera okwogera n'abaana b'abantu abaloose ebirooto ebibi, ebirooto ebigenda obbatuukako nga binyigiriza bibakaabya, tubisazaamu mu linnya lya Yesu. Mukama ddamu gwe yasanga Kezekiya, wagamba kabaka Kezekiya ogenda kufa so togenda kulama. Ate era gw'omu bwe wakijjawo n'omugamba bw'oti nkwongedde 15. Abo Mukama be wayogedde nabo ng'obalabula nga waliwo ebinaabatuukako. Mukama tubisazaamu mu linnya lya Yesu, bongereyo, bongere ebbanga eddala. Mukama mu linnya lya Yesu wagamba ogenda kutuwangaaza otukkusa obulamu tulabe ne ku bazzukulu bannakana. Leka Mukama nze nazadde Ebeneza azaale, omwana w'Ebeneza azaale, kati ne gwazadde azaale, awo ndyoke enteme. Awo Mukama ojja kuba okikoze muzzukulu nnakana. Olwo ate nga ne Ebeneza muzeeyi nnyo, ate olwo nga nange ndi muzeeyi nnyo, nga bakubuuza gw'ozaala Ebeneza yakuzaala, olwo nga ffenna twenkanankana. Weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Wagamba ojja kutuwangaaza Mukama, wangaaza abasajja n'abakazi bano Mukama. Museveni yabadde atuttira ku myaka 25, sente ze yamuttira ku mmeka 25, 26. Omulongo Kato, Mutyabule, Rita Nabukenya, Sebugwawo, abaana bangi bonna abaana abasse bangi ku myaka mito. Mukama wamma kubagiza, Mukama tukubagize, Mukama eno generation ile kataata otukubagize, ekyo kikubagize kyene Mukama. Sente za waba yalekawo omwana we alabe ku mwana w'omwana we. Bayibuli yatugamba muzzukulu nakana. Omwana omukubagize, Mukama generation eno gikubagize, kubanga tuziisa abaana abato olw'enfuga embi Mukama, olwa UPDF. Baba waddeyo ekyoja mu miro kubanga omusala tegubamala. Omusajja n'abawa ebijambya n'abagamba mugende mu batemeteme ngenda bbawa ssente. Mukama tusinkane abaana b'abantu, yogera n'abaana b'abantu Mukama. Waliwo omuntu w'omutima ogumenyese, waliwo omuntu nga atendewaliddwa, waliwo omuntu nga alemereddwa. Mukama musisinkane oyogereko naye, yogerako naye ekigambo Mukama. Muweeyo ekirooto kimu. Waliwo ali mu mbeera enzibu nga tewalina gwayinza kulaba, ali mu kiyumba baamuggalirayo, ali mu kiyumba talina gwalaba. Musisinkane mu kirooto Mukama, oyogereko naye mu kirooto, addemu amaanyi awo waali mu linnya lya Yesu. Abalwadde abali ku bitanda Mukama tubasabira, tusabidde Katumba Gerard, musisinkane Mukama omuwonye. Kanso wa Meri tumusabira, Kanso wa Meri tukusabira mu linnya lya Yesu, oddemu amaanyi, oddeyo okole, oddemu obe mulamu mu linnya lya Yesu. Ne kansa asobola okuwona. Mukama wonya Kanso wa Meri mu linnya lya Yesu, alibeera obujulizi ensi yonna etegeere. Mukama wagamba mu kigambo kyo nti ne bwe tulirya ebitta ne bitatukola kabi, leka ekyawandiikibwa ekyo kituukirire ku Wameri Mukama, leka kituukirire ku Wameri mu linnya lya Yesu. Oyo yakimukola nga ayagala afe, leka Wameri atunule mu ntaana ye. Wameri atunule mu ntaana y'oyo omuntu ng'essaala yaffe bweri Mukama. Kyanjo alitunula mu ntaana ya Museveni. Yes, Mukama Kyanjo alitunula mu ntaana ya Museveni. Yalyani Yesu yamugamba, Mukama yamugamba yali Zakariya. Yalyani no, yali kabonani. Mukama yamugamba tolifa paka ng'olabye ku Yesu. N'amala omulabako bw'ati n'amuwaayo mu maaso ga Katonda n'alyoka afa. Mukama Kyanjo, Haji Kyanjo alitunula mu ntaana ya Museveni n'ebigiriba emyaka 7 okuva kati. Uyo musajja ajja kutunula mu ntaana ya Museveni tolitunula mu ntaana ya Kyanjo mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Ne Kanso wa Meri tumusabira okuwona mu linnya lya Yesu. Weetika ekitanda kyo hoddeyo mu linnya lya Yesu, oddeyo ewaka. Kanso wa Meri weetika ekitanda kyo, Mukama akusumulule, ate akusumululire ddala. Yesu yagamba waliwo abawona, waliwo n'abawonera ddala. Omugenge yaddayo ne yeeyanza n'amugamba kati gwe wonera ddala. Olwasooka yabagamba muwonyezebwe era muwonye. Bwe yaddayo okweyanza n'amugamba gwe wonera ddala. Kati Kanso wa Meri nkusabidde owonere ddala mu linnya lya Yesu. Mukama abantu bonna mbasabidde bawo omukisa mu bye bakola, wo omukisa emirimu gy'emikono gyabwe mu linnya lya Yesu. Omwana Katonda ayinza byonna tusabye,
Amina. Gwali yogamba nti ayi Mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose mpa omwoyo wo omutukuvu ntambulye mu butukuvu n'obutuukirivu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu. Amina. Mukama bawe omukisa mwebale nnyo mwebalire ddala okubeerayo. Ate kati leka ngende nkole ebirala tusinkane enkya nate Mukama bw'aba yagadde. Mwekuume mwagale nnyo Mukama. Musome ekigambo kya Katonda musabe twala obudde onoonye Mukama nga bw'onoonye ebirala. Twala obudde onoonye Mukama naye ajja kukuviirayo. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire. I sign out. Sigadde nze ASP Asimuwire Bible and Politics. Morini Skin Care temumwerabira. Enamba yange y'ensimu eri +974 33939639. Mukama bawe omukisa mweraba. I sign out.